Goba document neruwo zika nyoko nzina zika mama ni tata. Na yate, ngo ne jaja juzi. Ngorusi muka aba ale walini waba waba seka na kuba kagamba ate noseka. Cheza ntine muka sera akena ku waba wakuchi kusanyo. Otherwise, Museveni chogamba yali atwagaliza kulya bikutangandi. Ha, nenyama bajituwadde bannaffe ab'ebulaaya. Nenyama bajituwadde tuteketeko omukolo guno ogw'okwebaza Mukama. Naye nga bwe nabadde mbasuubizza nti tujja kuleeta omusika maasaawa ajja kulabikako. Uli kumukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubate ngo tuleba nye bali dala kubizo subscribing, sharing, commenting. Sakono kuminsomu kutu kwa Uganda Byogere, tuga matine mbuli mbera. Yoko la analisi gati ya kusawa kuvumbuli ya nsonga sakono kuweboze sali za avuli. Junze kakalaamu the answer is aliku kamera. Nemuge ane toni na yali ku kamera. Muange liye vwe ndala uja kuwate mwengiru kuwate mwengiru kuwate mwengiru kuwate mwengiru kuwate mwengiru kuwate mwengiru. Uluwale nonsaze wakua numareko. Niba sajia bangi. Yekolela nduwa omula ba Sky Sojjah na musako mchivuru cha fiki ni tuwe sanga. Maka na yenduwa omula ba. Umwami olie sinawa mutegira linyenja mutegira. Unaye naye ono award winner yomuko bakuwemi award ye kwegama chechino chebagama te nyimba za muziki kuba zikuba mu nyumba za bagagga naye nga to nabatuka mweze nyumba kati gwa soka funa award ya America nga wanote bana ba award ya musoka mu America elinya lya musoka yo elinya lya nsoka yo naye nange ngenda lisanga yo one day ngenda genda ndisange yo uyo mukama award yo kaza ani ajifuna award yange muntu wa watu chairman nyanzi ya jinde tira mune president. Yali ya best outstanding courageous personality of the year. Baga mamutemu wifuna bulunye muluzungu banyo nyolo batege ni chowafuna walio chitegira. Chenafuna nalini chitegira bampa ngo umusajja sinzo kubo mufumu mumaka bili abili mwe bili. Ira nensanyuka nyo kubanga nze nonde duomba na Uganda milioni ya tano. Bale wa sajja ni bagamba basi imie yonze. Unzo kusanga tebachikola kuluwa inganze Sky Sojjah. Bachikola kwecho chain stand nzeko. Singana na analysis kwecho cha standing zeko wanga bile bisera ngancha avuga boda ngate babi mpa chiteza babi mpa mine mchisera chenyine chitofu chine chinali nali nkolera me bitofu ate nange te bachi mpa muzene wane muzenze nchifunye ate manyigamu kama wange Robert Chagulanyi center mu singate yajja kutuzibula maso nga faba vuka usanga nange ate sandi byenyigiddemu ne bwakera lu nange bwe yazibula mana Uganda maso nanga gange na inaga zibulira mu nengamba chitofu chechino echamu chechino nengamba kansalunwa ni le chitofu wadde ebitisa bingi ebimalamu amanyi bingi na ekitufu kisigalanga kitufu tebaku contacting akoko before chalinga surprise chalinga surprise wali yankubira nabajigaba sina namba zawe awadi je bampa abamu babadde batanisa abanyambi nga bagamba oyo Sky yajigulirira bichi munange nabajimpa sina na namba zawe za masimu wabula banda ba social media banda boko ne bagamba uno Sky Sojjah ali kino na kino era mbeba za nyumwe bali ledala urugwe ufuna mukisogo okunonda yo nganze era kansabe nyune bana baganda bange bunanga betulanire dembe lino na babenga inenga ba recognizing ampola ate bali recognizing munange mbampulira uri ngamba munange ba muri recognizing nenge bana yongera kulwana okulabanga ichene medde ko che kitufu nganga nchigusa baka sebo Uganda byogere kuuli sebo bana enesi myenyo nyene dala okuba ndi nange ndi ku Uganda Byogere. Isibo tuli wano olwemberege na maso tu olunaku tugenda dumalako ne baganda baffe bayekolera ne muganda wange Sky ne banafa abalala bangi nnyo bachajja tuli atunywa nga tu celebrating obulamu bwa baganda baffe abo abaze batufaako nga tu celebrating okusingira ddala obulamu bwaffe fe abachaliwo neno okusingira ddala uboli yao nga tu celebrating egwanga lya fe. Okay. Kya muwendo okuba nti tukyali balamu. Kya muwendo okuba nti tukyasobola uboli yao fo okubeera n'omukisa ogujukira baganda baffe baleeta nabu Kenya. Tetukitwalanga for granted.
banafe abakusaidere ya muganda ya muzeyi wafe eri tumwine bali muku bali mukunyolwa ngera bwe kiri nti obo lyawo nafe tuli mukunyolwa ni atera nafe tuli mukunyolwa oba tuli mukuselebratinga obulamu bwabo baganda bafe bafranka senteza bayasini kauma baganda bafe ba banji nyoma nyibulunji nyo tuli mukuma kando nga bwe tunyumirwa nekano kabaganda assalamu alaikum seka ngatana bagenda wala simisi lero siseka ndi musumisi na wa alaikum salam jitu bale yesebo zakala mu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakat naye ndi wane mirembe jimazeke mirembe sopo kadem emirembe jimazeke emirembe lero otegezaje tuli masanyu muganda wange timukama bwabake kya magero kyakoze ateri basanyusa tuyina okumwebaza seba so mukama yatukoledde ekyamaanyi na tulage essuubi nti essaawa yonna emiziziko gyonna gitumalako emirembe agenda kugiggyawo mpola era omukolo guno gwakwebaza mukama Katonda seba kokoza yoza bigambo byayogedde obadde ala kubitereza nti bwe bigumiza nti bwe kito bwe kiri kyayogedde nti tuli wanongoje ko celebrate ngobulamu bwabannafa abaze batufaako nafe kenyini okubandi tukyali balamu era nafe tu ekusinga ya dala tuli wano okuselebratinga Katonda okubandi oboli awe mezizi kejibadde je kise makubo gafe gitandisogena nga jikola ki bwe endera nti abadde avuga akagaali nga mukama wa musaba hama bwakuwa kaloku mu bibiri na mantono kane eri mu nkwawa kwatirawo ne hama zejona abadde mu ghetto omanye mabega kawo badde batubuuza bannaffe tibanange sky mu tubuulire Katonda ebyaddala jali ebyaddala ebyaddala jali oba bamuwamba ne tugamba manaye Katonda jali era lumu tugenda kwenunula lina ko sky abana abo mubalaba beba mukuba mulekwa babo abaze battibwa mu struggle eno beba mukuba mulekwa babo abaze battibwa mu struggle eno waliwo abakyala bana mwandu era ensonga lwaki omukolo tugulese wa beba mukwabo abatemulwa mu masaka ya November 2020 abo bewawulira beba beba ordering yali minister obutebenkeve ebiseera ebyo yatowa order bashootinge kunyama kwa abo abavudde ne babanje dembe lyawe nti batemulwe tebalina kubanja dembe lyawe era bano boola bebaana baabwe bebakyala baabwe abali wano tebakyalina basajja baabwe baabatta n'abasajja abali wano tebakyalina bakyala baabwe baalugenderamu olutabaalo nze nakikwasaganyiza mu mbeera yonna muganda wange kafu nembuzi eri kwalaali teri ala mu kiganda kyange bwe kiri kubanga ku mbeera eriwo omuntu bw'otakola mbeera eno nowezaamu essuubi kiba kikuleetera ate okugwa mu essuubi mwana bwe bunafu bw'omuntu naye tuli mu kwebaza mukama Katonda okutulaga akabonero nti maasa waliwo ekitangaala mukama olina omusiima kubawa omusiima enkyaleeta ebirala ajja babuuza abali mu struggle sente muzijja wezigula embuzi ankubuuza ekibuuzo gwe bokeera ku makya nga oba waliwo amaziga awaka tewabaawo kadde kakusanyukamu bw'obadde okimanyi nti ne lwoziika nnyo kunze naziika maama ne taata naye ate ngo ne jjajja jjuuzi ng'oluusi mukaaba ate wali ne wabaawo abaseka nakkuba akagamba ate nooseka kyeza nti ne mu kaseera ak'ennaku wabaawo kuki kusanyu otherwise Museveni ky'ogamba yali atwagaliza kulya bikutanga nti n'ennyama bagituwadde bannaffe ab'ebulaaya n'ennyama bagituwadde tuteketeko omukolo guno ogw'okwebaza mukama naye nga bwe nabadde mbasuubizza nti tujja kuleeta omusika maasa awo ajja kulabikako ngudesaagala kukubya twebaza mukama Katonda olw'okutujuna natusa ku lunaku luno naffe nga tukyali balamu kakalaamu omanyi kyekitegeeza oli okubanga abadde akuyigga ate ogenda otunako emabega nga afudde tosanyuka omuyizi wange yafudde yansuubiza okunzita sijjakumwogera mumutegedde abalabi ba uganda omulabe wo bwakusookayo munange oyisabuyisangalo mu maaso okufa kwono lwaki bakuselebratinga si balalu ate sindi tuli basosoze mu mawanga twalina jenalonda nyakayirima yatufaako nga tava mu ggwanga mwenva
ngava mu kitongole ekyo ne yafudde mu abadde ava nemwe musoke mubuuze lwaki ye twamukaabira lwaki kalenda ze zaatunda ndagaye yatambuza kalenda ya mukulu gye eritumwine ye mbuulira ani ayina obuvumu mutembe ekyo ayina obuvumu okutwala mu galagi kalenda ezo nti muguleeko oba oyo yakufa kubanga oyo gwotwalira kalenda aine ekijja ewaabwe naye nga ate we yafa oli bwe yafa asooka atuuke wa kubanga nze mu byafa bye nakasoma sirabangako jeno we Kenya yali afiddeko malwaliro ge Uganda sirabangako jeno we Rwanda mbu yali afiddeko mu ddwaliro lye Uganda sirabangako jeno we Tanzania mbu yafiride mu lago mbu yafiride ku case clinic ye Uganda abagenyi banaalya wabula fe sooka tuddeko alisikayi banayo muka muji muka muji wabula fe bana Uganda banze ku celebratinga ba celebratinga mirundi nge 3 baso soka ba celebratinga bulamu bwe bulamu bwe bya dakoze bye bya gamba fe betalaba wabula na fe tu celebratinga olwo omuntu abadatu chunya abadatu zaako obutuliro nabanga avude bulamu bwensene omuntu katugeze kakalaamu omuntu agala kusenda wosula katwala takaliyo nebake na majana gamba wabitegedde omugaga adagenda okusenda yafudde gokolo kyacho zaako usangalo maso oyo musajja yalagira okushootinga abanna Uganda ba armed civilians ngensera ba mu maulire mukoze fujjo nedda yagamba efujjo lyeriri wan efujjo siritegeera lyoyogera ko musemateka wa Uganda yakolebwa mu mwaka gwa 1995 Article 29. Empo buyinza okwekalakasa kubyesikiriziganyiza nabyo. Mu Constitution ya Republic of Uganda, Article 29. Ulira, Article 29, akokutano D. Egamba, buli munnayuganda, aine eddembe lye okwekalakasa mu mirembe, nga wakanya ekyo kyabatakiriziganya nakyo. Okitegeera, bannayuganda bavaayo. Ne bawanika ebipande abamu ne bagenda ku makubo ne bagamba bannange mwakutte presidential candidate yabadde ku campaign trail mu district yeruka tubadde tusaba atebwe yeyongero okutupulichinga message of freedom wabulaje eyali minister w'obutebenkevu kyebaita security minister of security navayo natowa order kuba armed civilians abantu abatayina nga nemikono bajadde bwati mabega nagamba mutibwe mwena anavayo nabanje dembere atibwe kati omuntu ngoyo nanalabyo nakulwajonga nalabyo nakulwejjo nga TV ze Uganda nga ziri mukugamba ntibanange ntibanange omusajja bebamu kubateke tofali deno kudesigninga sente bebakola kino na kino nga temwasola bitu gamba nga akyali mulamu nekirala bo tosa kungamba nti ya designing a sente tekigenda kujjawo kiri nti ya show nti yalagira designing a sente cheche nganze tezimba mu nsawo sente nzirengerera ko mawulire siba nazo muchi mu nsawo nzirengerera ko kumafuta ngo wa boda nchami zao siba nazo kakati ya designing irachi oshegera yakubira map ya designing ira chibanga bona ngamba today teka nyo HT wa mbendera ye gwanga chali badde chikuru na ye gwanga linteka mu HT wa linteka mu HT wa kali nga sina teka HT wa musente za gwanga zo zinteka mu HT wa nezijjako jendi oba wali was controlling nga family etya ye kutte sente kakati Museveni ali free ku praisinga tumwine ochegera bwaba ya designinga sente ze gwanga ali free ku celebrating ani tumwine obo kumukabira because ya designing ekintu kya kutte mu ngalo ze nkikonga rusu nekirala munange bizike byatu esambu batu abikola kipi nekirala fechi tubanja bwenkanya nti omuntu bafira mu budde bamubikire mu budde ngenda kuzomweza 2-3 omwezi gwa February guno mwaka 2022 kusaba zali 11 neda chika 3 mundu wale olyerimu eri Nairobi hospital ba announcing okufa kwe yali governor wa bank kusaba zeze mundu wale olyerimu tebwali busa kunaku somweza abiri munya mwezi gwa munana baana musinzo okufa kwa Eritu mwine bona bafa musawa zezimu ndwali elimu lwachi batulimba chogambo naba fina musawa zezimu era mu ndwali elimu oba babitegeka nti boye era ini yabwe jibumba mwe bayino bakolera fetuko yo kutulimba amanya kira chenyumira yejeno akugamba nti twalwanirire gwanga twali jawala naye ate jene yalwanirire gwanga natafira mu gwanga
oba walwanirira ki ochegera kubange gwanga likolwa ebyenjigirize ebirungi security nnungi ebyobujjanja byebiki ebyobulamu ebirungi naye nga bwalwala bamudduseeri tabeera weyalwanirira abaana be okusoma basomera bulaaya tebasomera weyalwanirira omubuuza byogagabye abitwala bulaaya n'omubuuza walwanirira tukimanye bulungi nnyo nti bannaffe abo abafudde oba abazze batufaako ebimu ku byobugagga byabwe bw'obuuza nti ekyobugagga kya Erito mwene kiri luddawa ajja kulaga nnyumba ennyumba gyalaganga eri luddawa naye nga bw'okola okunoonyereza ebyobugagga byabwe byonna ebisinga kiringa mwami Museveni gye buvuddeko ennaku ezo twalabye ng'ebimu ku byobugagga bwe oba oliawo twalabye ebimu ku bintu ebyandibadde biri mu ggwanga lyagamba lyakulemberwa ebirungi era ebitukanye n'omutindo ng'abitwala ku mulirwano twamulabye wano e Rwanda nga yanirizibwanga mukungu lwaki twalabye e Tanzania yazimba essomero twalabye e Rwanda nti era ayagala twalayo gundi naye ng'ebyo byonna byonna obaoliawo byandibadde biri ki kati mbuulira nti ddala ddala Museveni bw'akeera ku makya n'avaawo bannayuganda nsonga ki ebakugira okuselebuletinga bwabanga omukulembeze bwato bwabadde so kyenjagala nze okusingira ddala okwogerako obaoliawo kyenjagala okwogerako kwe kukkatiriza bannange bano kye babadde boogerako ekyenfa ya Geno Eritu mwine nazzi kuno ng'obaoliawo omuntu bw'afa tubeera mu nnaku tubeera mu kunyolwa tubeera mu kuselebuletinga okufa kw'oyo omuntu aba akoze ki n'ebigenze bikyuka lwaki kakalaamu toyinza kunsanga oba toyinza kuba nti okubeerawo okwo essaawa ya leero ng'oli mulamu kuyina abantu be kunyigiriza n'ogamba nti okuvaawo okwo tekujja kusanyuka abo tekujja sanyusa abo bantu bobadde ng'okola ki kugenda bw'ogenda kunyigiriza bw'obadde ng'onyigiriza essaawa ya leero Eritu mwine bw'abanga yasobola okuvaamu statement efaanaganako bw'etyo nti poliisi erina olukusa okuvaayo okutta okuba okutirimbula bannayuganda tuyinza kunkakasa nti okuvaawo okwe bannayuganda bagenda kukola ki bagenda kwenyumirizaamu yakyogera lwatu nti okuvaawo kwa bannayuganda ali essanyu lye era n'akikkaatiriza nti baalwana naye na kati abangi kuffe aba generation eno twebuuza nti banna onono kati agenda kono mu banga lyonna nsanyukako katono kyegera tetukyagenda mabaala ffe twali basajja kalaamu gy'otusanga mabaala ate okugenda mu Uganda waffe twalerwa mu Uganda waffe oyo fiki tuyina ekitukonekitinga ennyo kyebaita struggle eno ey'okwenunula kuva mu buddu example gye mpaba gyeno ba wano balabire ku basajja sebo ensonga yange mbadde nnatera okugifundikira nti baganda bange naddala mmwe abali ku saidi Geno Eritu mwine gy'abadde aliko okufa kwa Geno Eritu mwine kubawe ekyokuyiga muleme nga tetunaba kunenya bannayuganda bavuddeyo ku celebratinga ku lw'okufa kwe njagala okufa kwe tukutwale ng'ekyokuyiga nti ddala kivudde ku ki okuba nti mu nnaku mu mbeera gye twandibadde nga tuli mu kunyolwa bannayuganda ate bali mu kuselebuletinga lwaki era kituwe ekyo kibawe ekyokuyiga naye okusingira ddala naffe bennyini nnyini Sky yakyogeddeko nti baamuwadde award naye omanyi lwaki bagiwadde Sky omanyi lwaki essaawa ya leero osobola otambula yeekolera obaolinya boda owa boda n'agamba nti munaye tosasula lwaki olw'ensonga eyo gy'okola ki olw'ensonga eyo ekyo kyokka nze manyi buli mirundi mingi buli lwenfuna omukisa ogwogera ne baganda bange mbagamba tewaliwo kintu kye nneenyumirizaamu kifaanaganako bwe kityo tewali kya bugagga kye nninanga kuba nti nsobola otambula mu kkubo omuntu n'agamba ghetto speaker bw'oba ogenda lya mmere emmere gireke togisasula ng'ensonga gyampa ensonga gyampa lwakukoza eyo gye nkola ki kati nno mmwe baganda bange naddala okusingira ddala abatwala ow'oku ntikko njogera ku mwami Museveni okyayina omukisa ogw'okukyusa nze nkyowa nnyo ng'ekyokulabirako oba nki wannyo nga example oba nkimanyi mumanya nze gye nkimanyimu nti eggulu ly'oku nsi lye likolerera eggulu lyawa eggulu lyawaggulu bw'abanga enfa ya Geno Eritu mwine bannayuganda balaga nti bali mu kugiselebuletinga then golowooza gyagenze bigenda kukola ki bigenda kubeera bitya so baganda bange mutereeze tuli wa toyinayo gwe subirooza nti oyinza omusaba muggulu nga yaterera ddi ng'ate atereera atya nga nkugambye nti eggulu ly'oku nsi olina ddikolerera oli ku nsi omanye eggulu ly'okuggulu olina ddikolerera oli ku nsi nze ekisampo yesooka bbawa bajenoozi bawona batana bakufa
naba abafa danga tebana ba na unsinga zishimba bachiri chimba manze nasoma nyo history na nyono na zimba ebyokula bilako kamba example ya Desmond Tutu wesa South Africa yafa egwanga lyonane ineriunikira buli munansi enaye nabali ku milima bali abaziuba abakola mu banka bonane baunikira okulokufa kwa Desmond Tutu wano twafira omusajja kobaita yali lokodo Father Lukodo Neba nansi, neba familia temamanya nziki wa deji ya ziki wa. Tuwa fidwa elitu mwine. Banna Uganda ngojeko familia ya we. Mpala bagena mkungu, bagena mkungu, bagena mwa yulu nakunga mamazo muzika. Ate mamazo muzika luna kuchii. Mpala menti. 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 Katonda ali mwani. Mubantu abana kuata abanji. Abanyigirizwa. Icho nchikubulira. Katonda batu gamba bera wali bakunganyi. Abakunganye be baffe osegera so neba kutwala mu parliament neba kutwala mu chache rubagango bade to saba togenda muguru osegera atenja galanku buli ekintu kimu olaba bine bintu byetukola yenda birwa mu kama jagenda okutera ko tumwine amugambe tumwine nga Jova dembesa nga bantu bali mukujaganya nga jeno munno itongwa golese ya sembuzi namba ali mukugabula asigise kululwe nkugambye njise okwebaza mukama okujjawe mizizi ke jimwe jitumala kochi edembe lya fesatu de muzizi kochi but ye mukama akebera mitima go inacho tasoa kulaba ye mukama akikozeche akirabe necho taya tudde mukama asobolo kiraba so jeno yekolera itongwa bwabali mukujaguza skaya ajaguza ghetto speaker ajaguza gundi ajaguza bamule kwabo na baba genza abati wabajaguza mukama agenda kuteka u amugambe laba laba cholese konsi ushegera amugambo badde mujonye si wabantu obuyinza bwe nakuwa ngo muyima kubabo bayima kino nchikubuli abagayi bafabo bayima omuyima omulimo gwe mukumi kukumirako katonda bantu be nenjagala nkubuze House girl, kubadje no tumuine tumutuwalenga abadde house girl nga mukama itata wafe. Chegera, na hii house girl nota bana ba mukama wo. Notu maantuba shootinge tukiru. Golo uza mukama ya bachitu alatia. Aba soboro kuwe guru. No uwe muganda wange. Nakasemba yo. Tawali ngeri. Yoko leo maliriza mbuwe. Maliriza. Nakasemba yo kusongo yo jemba deko ya emu. Yes, Desmond Tutu ne Father Lokodo. Banna Uganda balaba nti olinda ki nti bw'ofa era abantu baberenga oba bakubike nga tonafa nga bano betuze tubika kubanga twagala batuviire batumalako emirembe okubeera nga bakyali abalamu ensonga lwaki amafuta ga bbeeyi okubeera nga bakyali balamu ensonga lwaki sabuni wa bbeeyi okubeera nga bakyali balamu ensonga lwaki amakubo gaffe si makole okubeera nga bakyali malamu ensonga lwaki emulago tewali madagala Museveni kyengugamba nze kikino tugenda kolanga wetu akola amini kubanga constitution ekikiriza mu article 10:17 ekugamba nti omuntu bwafiira abroad nga banasi nabavu ne bagamba tadda baline dembe ligamba tadda ne bamuzika mu limbo zeri nga bwe bakola Idi Amin dada bana Uganda bagamba tetu agala de wano ba bekunga kungana bagamba teba omulambo gwe tebaguza wano Museveni tokola nsobi ne muno fiira abroad obe Kenya obadwando bawa Nebo kwanga nebo no file masaka tetugenda kukirizo olinyeke Kampala bagenda kutwala butwa kati bono file Kenya tuko ino file Kenya kwanga deweje ne Kenya ali afide amalwali oge Kenya mugenze ne mugasiga kasa mulenga lwali oge Kenya agata akola gato busi amalwali oge Kenya mugenze ne mugasiga ekifana nye kifu ntikoge gatira yo butsi bantu tegajanja abantu kuona nenga tasegiri yavano nagende Kenya ne mujanja bana aona Ustegere nange nava wano ineru kwago yavano nagende Kenya ne bamujanja banawona lwachi ba government officials bo bagende libafirayo Museveni bono okole nsobi nogera no fira blood tugenda kuvayo tusaininge emikono ejikiriza obutale obutakomya omulambo go wano Museveni tokola nsobi no fira eri kubanga yene bona fira eri tugenda kuata bukwasi jeke kwanga nze kunonya kuata denya nange lyo kusatu kakala mwate wali tegedde ziba mpita arrest mu 7 now oi nacho ibuze kirala kubasibula yes sir ah msajja ba katonda abasajja bano tewali yakute chupa che chinja ule chiliwo nti buli omo chobola bona akola research we nayo gere itegeka no li nayo gere no kuata nabu fetu hazi kama baina na chinja abo asanyu se mungeri bam baina na chinja abo Twava ko buvikati mwanyi twako bonywa mu fine gesa dogulira kati ngoleti
Nda bachise obachiche bachichi. Bongano kunywa atobu mazeke de mangi semba yo. Obadonga nze nyino kunywa kwesobose. Kuwechiriwo mukwanga. Kuwechiriwo ibintu byastabuka katukolechi. Era obana ne demba. Bamba buli buli unjabo. Oja buzu wafa bako unyuntu bako. Genda nabo ndeka. Akasema baba ndani. Leto chitola widi made kujeke dembe yo kunywa anko. Ande mu kamera. Akasemba banange bana Uganda mwenda amanyegange ne dobozi bampita chali mpakeni abamwe baita Sky Soja Uganda banange fena twagala embere nnungi fena twagala okuvuga moto gage muvuga fena twagala ogenanga batukuma naye ate tetugena bikosa lwampaka okubifuna osobera mbula mu bolimu nenga banga banno boli nabo obaisa bulungi to bamala ko mirembe nga ne bobo rwadde baja nze Sky bwendo ala bantu bajanga 10 besimayi ne bambererawo ne singa mbamba isa bubi banange mwe basajja mwe ngamba mwe basali musale ngamba mwe bakina kandi ho ngamba mwe bani mwenna oyogedani akina kandi ho sali musale samubika nange namubika banange kekano kekalozo mwenna ne bemuvayo bagamba power belong to the people. Constitution tegamba ngokuti power belongs to Museveni. Njaga Museveni ebigambo. This Sky Soja mwezo gamba gomano muto tugamba chi bichi. Malcolm X ya gamba, you don't have to be a man to fight for freedom. What you have to be intellectually human being. Toina kubera musajja, toina kubera Sky, toina kubera Kakalaamu, toina kubera ghetto speaker okulwanirira dembe. Toina kubera Yekolela okwogera amazima, toina kubera Tone. Wabula mazima nogo gira kusinzira gwe intellectual jolly ya human being yo nensi kusinzira bogira bamu basajja mwe njagala muve mugambe mukama wamwe mu mugambe aveko mu mireme ngaba na Uganda te bana bakulangirira kiddako bana Uganda banyivu bana Uganda basibiddwa bana Uganda bawambibwa ku mataka gaabwe bana Uganda babusiddwawo bana Uganda basondo busente bwabwe ne bakola nagenda nakola mu restaurant ngatambuza mere mu Kampala nasona naweza milioni za 2 nagenda mbwaka dama wabula tuka mbwaka dama nene ne bamubonya abonya nenge nsiye eso mulwanira nafune mirembe jona jaba yagadde banange chechimala chimala magala bana Uganda bavuba bamale kwete makomi twebo nabonda ma oba mutu wedala olumo butwe echironga twebase mutu de tuveo musigazensi ya mweje magala ne family za mwe tio boy Sky Soja Uganda nga ya coach ize kumyaka jyo buli freedom fighter gomanyi munsini na coach ma sibula bana e baganda bafemwe naba na Uganda abatulaba era abatuuliriza ebigambo ebyo ebibadde byogerwa eri muto wange omanyi kati awo Kakalaamu we tutuuse nti ki challenginga okuba nti oba oliawo ebigambo Sky byayogera omuntu eyandibadde abyogera bemonyonyo oba yandibadde wa myaka gy'abantu bakulu kikwase ennaku oba ki challenginga okuba nti omwana oyo ku myaka gy'ayina ebigambo bino yakola ki yabyogera ebigambo byayogera Justin nze njaga kukatiriza bikatirize oba byayogedde nti baganda bange kobere nti oli munyonyo kobere nti oli mugagga kobere ng'oli luddawa njagala tukimanye at the end of the day fena tuli muntu omu ekitunyigiriza kitunyigiriza kyenkanyi gye buvuddeko president yatugamba nti mujja kiwulira era bakiwulira twali tewana yita kasera mpao kaga ne tulaba bannaffe abali mu baga group y'abagaga kwagalana nga bavuddeyo bemulugunya ku misolo okuba nti giki gyekanami ekyo kikulaga kigwe muganda wange kikulaga ki abasinga bayinza okulaba interview yaga nti omuntu addaladala kweri asobola okulya ekintu ng'emabega aliyo emyala byegityo soko babulie life munange nze ndi mwana akulidde mu mugoteko bache bayita ghetto mu luzungu nze ndi mwana akulidde mu mbeera embi nga nze we nasomera primary nga nali ntambuza obigere nga ziri mayiro 10 we nasomera nga primary era we nasomera eky'omusanvu zaali mayiro 2 nga ntambuza obigere ng'okuva e Kampala mpaka Kakiri we nasomera nze ngatuna jambala ine miaka 18 kwamba le mpale fetwa yambala nge misweta nga jiko meno fo kwamba le mpale twajambala tuine miaka 18 ugate mpale ne sati neka twa yambala nga t-shirt yokayo kanga yemala fe nze unasomera kusomero sa yambala ko kungato kuna malira primary sa yambala ko kungato kati ze tibana che manganze ni mwana wa ghetto akulide mugero bansu zawo obansu zewa sagala manya zobulamu mbumanyo bani namo basirina mchovola ba Museveni akozesa nnyo advantage yo government buli agezako okumuwa opposinga amugulirire buli agezako okumuwa kanya amugulirire sent zisina bulamu bulala bwenjagala
Summarize. So, baby, you know, Baganda bange. Njagala tuchimanye, ntifena, tunyigirizibwa Baganda bange. Si dineguanga, muchimanye, nti abantu abaliganyulwamu. Kabondo kabantu batono nyo. At the end of the day, fena, tunyigirizibwa. Kale no, njagala bako wola mwemwena. Ebichamu muleme bira banga bitufu. Nebo obanga bakuguli defetufu no mukisobo lya okakalaamu muchimanyi ndi kakalaamu tuinzo kuba twakava ku interview eno ne bakuita ne bakugamba baba bana todda mu bachaza ebigambo byebogera bya bulabe no baganga ensonga je nga chiche bagalo kola kwekukugulirira ebigambo ebyoleme kuchaza abantu bakola ki babiyogera njagalo chimanye gwe we na muganda wange newe babanga bagulia newe babanga bakola ki at the end of the day njagalo chimanye nti oli mu na Uganda obuvunanyizi waboyina bwe bwo kutekera tekera abana bafe abo abajja oba kwe kutekera tekera future ya bazukulu baffe njagala webuze nga maliriza nti esawa ya lero bwe gabanga amafuta gali kubeye yo je mugamanyiko esawa ya lero bwe gabanga gali kubeye yo je mugamanyiko njagala webuze nti amasanyalaze bwe gabanga gali kubeye yo je mugamanyiko kuba manyi nti mukola ki byonna bye tuogerako mu bimanyi kyovola babamu bannaffe bwe tubyogera babira bango boli awo abali mukulimba ne tuba tuogera facts era manyi nti fena tubira bakyenkanyi namwe je mungeri je mubirabamu just muti akubyogera bwogezi mulinda bayekolera be baba byogera mulinda bani be baba byogera ne manyi nti fena tubira bakyenkanyi njagala webuze nti bwe tulema okubikyusa sawa ya lero mu myaka asatu oba mu myaka ana kigenda kubera kitya njagala okirowoze ko nyonyonyo njagala baganda bange basibula tujja kuba tuddingana basi wendi funono nawe njja kweta nache nkula byemu ekyenjawo aha sibu tugabule ndo ndaba fuki ndichi moli yogera ndaba chigata bugasi chigata ko bugasi kugwanga tugende wali eliyo tugabule akati baganda bange mbade mbasaba kale mu bufunze mu gabuda oyagala mbuzi mbisi oyagala njoche mbisi ne njoche no ndampa teka tije kigena mbasi limuru mu 7 limuru mu 7 wana aba kutte wange embera ne wana yeno ya kunyigirizibwa nyo bambi so wakagabula abantu nga abantu nakagabula abantu nga 12 na olwesanyu wakati wo kunyigirizibwa bachali yo buli kimu kyonna kikwasa mungu yonna yo chaide Soko lindeko mumpe kusuwane nsobolo gabula abantu banga bubunanyizi mumpe suwane enjeri esuwane zwiwa abe chitale nyo andi ogamba pira wale tubanga abali kurumbe gabula abantu bafa abe chitibwa abe chitale nyo wanga nabatu semuli banange sanyu tulwao difunda fe nkama bwaba yalese Enyame eno mbadde njagala ntati simusoke mujulozeeko mulabe ku mbeera mweyimiridde naye nga njagala embuzi eno bambi mugirire mutima omulungi muluru nange kyegunje gunantuusa ebadde enkazi bulungi eno embuzi yebebe omanga bwewooma gwetogwe togiwulira ate ndawo era gwe naawe fetwako wantu bivaako Jatim come at Nakulach. Banai, Mari de Kuranyama Mamuja Muja Bagabula, I want to bang. Maso Sebana, Bagabula.